Aliko Senkagale wa DP John Ssebaana Kizito alabudde bannabyabufuzi abali ku ludda oluwabula gavumenti abalondeddwa okulembera ekibuga okwewala okusika omugwa ne gavumenti eya wakati kyagamba nti kijja kubalemesa okukolera abantu ababalonda. Kikyamu ekyo okulowooza kibogende wa Museveni newakubadde kiro newakubadde emisana tibokoze bubiri nga bwogambye nti oli mukulembeze w'abantu ne Museveni mukulembeze w'abantu kiyinza okuba nga tekuli ku same level naye mukulembeze n'omukulembeze boogera. Ssebaana okwogera bino abadde asinkanya abakulembeze okuva mu ggombolola y'e Makindye nga bakulembeddwamu mmeeya waayo Mulonde Kasirye Nganda Mulyanyama nga bagenze okumwebuuzaako engeri gye balina okukwatamu ensonga z'obukulembeze okwawukana n'embeera ey'ebyobufuzi eriwo. Tekiba kirungi okubala ali mu kibiina kiri ng'omulabe wo kwegamba nze nga bwe nali mu Council for example nasangamu bakansulazi basinga baali ba NRM naye nga nze ndi wa DP nga tulinamu aba DP naye enkolagana teyali yakonagana. Ssebaana akubye ttooki mu byobufuzi bya DP era n'agitendeeza nga bwe yalaga eryanye mu kulonda okuwedde nti kubanga n'abayitawo ku bwannamunigina kaali kakodyo kalungi kubanga baasigala ba kibiina kya DP. Kubanga tutunda naba eyewala eyo ba DP members nga bakyeme bakansula eyo bangoma bawa ekitegeeza nti tuvudde mu kibuga tusaasanye mu byalo era kyansanyusa nnyo nnyo. Kimanyi bulungi yali meeya ate nga ye President General wa Democratic Party naye yabikola ati kati kyekindeese okulaba nange mbikwataganya bitya nsobole okugenda mu byobufuzi ate nga ne saavisi z'abantu zikolaki nzibawa era neebaza amagezi gampadde ngenda kugattako okwago ate nange ndabe nga mpeereza abantu ba Makindye ne bannayuganda okutwalizaawo. Wabanga obiseera bwe nabeera meeya nga terukiitaana na President ebibiina byaffe nebyo ebyali nga bitono olusi nga byakusaaga gamba nga President biraga nti wange ndabwe ensowera wano ndoza ziva mu Council eyo nange nensamu nenga ti ziva mu Council abalaalo bebatera okuba n'ensowera ova obuto nga tukimanyi buli omu ekitwala ti ekintu kyakusaaga. Mathias Ssebwato Kavubu yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV. Kuli kakulu